Obwakabaka nga buli omu n'ekitongole kya KCC batandise okuyonja ekibuga Kampala n'ebitundu byonna mu ssaza lya Kyaddondo nga beetegekera okuzza olunaku lwa bulungi bwansi mu Buganda nga 8 omwezi guno ku ssomero lya Audi Kampala SS Omutanda gy'asiimye okubeera. Katikkiro Charles Peter Mayiga, Minisita wa bulungi bwansi ow'abakyala, ekikula ky'abanno okulambula kwa Kabaka Mariam Mayanja ne Kago Patrick Lwaga Mugumbule bakulembeddemu ab'Emmenga ate Jennifer Musi n'akulemberamu aba KCC ne beegatta ku basuubuzi okuyonja akatale k'e Nakawa. Bano basoose kulambula emidaala gy'abasuubuzi okwetoolola akatale konna oluvannyuma ne boogera ku gye bali ku makulu agali mu bulungi bwansi. Katikkiro Mayiga ategeeza nti nga Buganda yeetegekera ameefuga gaayo abakulembeze basaana okumanya bannannyini migabo mu nsi eno n'okuteeka ekitiibwa mu ndowooza z'abantu. Kikulu nnyo okulaba nti omukago gwassaawo ensi Uganda gutambulizibwa mu kuwuliziganya n'okussa ekitiibwa mu ndowooza ezitali zimu bannayuganda ze balina. Mu ngeri emu Katikkiro akubiriza abantu okujjumbira bulungi bwansi okusobola okugoba obujama n'endwadde mu kibuga. Kiringa nga bw'osanga omuntu yeekaliisa kaliisa mu luguudo. Mwali mubalabye. Abantu bagenda ne beebyula byula ne bagenda mu kereziya eyo ku Sande. Naye bw'otuuka kiika tuyagala na kunywa caayi gy'abeera. Abaana baafuse mu ntebe, enva zaayiise ku mmeeza tebannaziggyako, enkoko ziyingira ziri obukunkumuka. EMC alamuludde enteekateeka za KCC ez'okuuma omutindo gw'obuyonjo mu kibuga kyokka n'ategeeza nti ekizibu ky'abanna Kampala ekisinga kwe kuyiwa kasasiro myala ne gizibikira nga n'abajjamu emuta abaana basuula mu myala. N'osanga nti tukola emyala yes naye emyala ne basuulamu kazambi ne basuulamu ebisaaniiko ne basuulamu ebiveera ne basuulamu ebisaaniiko oluusi ne basuulamu n'abaana be bajjemu nga tebannatuuka. Twawule ebisaaniiko ebivunda n'ebisaaniiko ebitavunda. Omukolo guno mmeeya w'e Nakawa Engineer Ronald Balimwezo aloopedde Katikkiro obujama obuli mu kitundu ne butuusa abantu okuyiwa kasambi myala olw'obutaba na kabuyonjo. Taata abantu bajama abamu tebalina na kabuyonjo era abamu bafuluma mu nsiko mu myala. Naye wano abakatale tebaliimu abo. Katikkiro akubye engoma saagala agalamidde ng'atongoza wiiki ya bulungi bwansi oluvannyuma n'abakungu abalala beenyigidde mu kiyonja akatale butereevu ne bayoola ne kasasiro okumuteeka ku mmotoka olw'abasuubuzi ne babeegattako. Kukiriza abantu ba Ssaabasajja Kabaka okuba abayonjo kubanga obeera omuyonjo ojja kubeera mulamu. Ndaba tugenda kweyongera okweyo n'omukyala Sanuula wa KCC nga Katikkiro wayogedde okwongera okulongoosa ekibuga Kampala. Ronald Kakooza, Nidia Nakigulu, Kusakidde Green, Crab Kedi TV. Katikkiro.